Sibetia mnange aliyeyo obulamu bugamba ki olunaku lwa kusatu banange oba kati abanaffe abala bagamba bakaweetha keeko oba kyongeremu ate kati banange ekiri eyo bannaffe abali ba Dubai bano ba team Saudi Arabia bano ba Boston bano baani baani banange sorry for the winter naye mugume munange mugende mukole ekyabatwale eyo weather mugireke ejja kutereera naffe tubasabira however naffe nini Kampala it's like tuli mu winter banange nkuba etonya Sagala weather bilenze umzana Mariam tuzze ne program ya Fenuz Kalondozi Reloaded olunaku lwa kusatu saawa bbiri era mbakulisaayo nnyo abalaba eri ku lwomukaaga ne muwa comments ze muwawe era ngenda kubabuuzaako naye nga mwebale nnyo okola ki okutugoberera omukyala tukyatambula naye twabagamba mweno program eno Kalondozi Reloaded gye byaggweera tuba tucha tubalaga ebimu bye twatambula nabyo aba abantu abali involved in the story ne tuba meeting ne mulya bye bakola ki bye boogera ne mulya bye bafubutula ne mulya bye twesika but all in all je chugwera nga tushimaliriza mu mirembe fe twagala ki entalo program eno ebirabula mukaaga saa bbiri ne lwa kusatu mpozi nga sinabagenda wala nnyo kasoke nebaze ku bantu baffe abatambula naffe waliwo nno bamwita Stacy Dory nga ye asinzira mu Boston USA agambye banange Mariam ebiseera byagayo naye I like this cause mutusomesa mutulaga ebiki ebigenda maaso tushabe Shivani Nansamba Florence Samba Haruna Namia Livia Hanifa Ali Mwonge Kazungu Kalume nga ye ali Kenya Nantaba Josephine tuinayo ne Sweetie Fats Scovia Bilungi ne Dina mikwano leero mmwe bentambudde nabo naye gwe ng'oli eyo bano ba team Saudi Arabia team Qatar team Doha team America team wa wona wona wosinzira sagala kwerabera n'abali mu Uganda banange mbagala nnyo katweyongereyo maaso ne programu yaffe ate muzimu ngamba njogera nnyo naye ate katwesita babuuzaako munaamanya mutya ntukola ki nti tusiima like era nga bwe njagala okukola ki okubagamba gwali eyo wena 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 ng'oyagala internship naffe enamba gye nsoma yeyo gy'oba okola ki Jobo kuba kompozi na wali eyo nga you appreciate my work ng'oyagala okubanga onkwatiza ku koze tufune n'abantu abagala ki obuyambi oli free okuba kweye namba 0701 96 6852 don't mind an ajukwata gwe ky'oba olina okumanya evudde mu kamwa kange katweyongereyo masoni program yaffe Kali naye nda onkubide simu obise sitya manje mbwinje ne baba kamera nda buli kimu sibitegeera jangu te wali jangu sibitegeera si bafe de si siti si aka tiki papi chali ndeko bani ada baba kamera eh mula ku yafutu ayi sibira baba kamera kamwe ndi mwana ngunde jangu nawo tiki wa zoko chimbule tiki jangu kwenda kugena chimu Mbera bulijjo wezi jana, mbera tibera bwitu. Neka ni naba kamera nyingi. Naba buli orusha lujjana ebyalo. Mbuli labo. Labo musajja omunene yo. Ki bantu bangi mwa sibitegi. Gena ki. Mbadde njagala mmanyi okola buli mwezi. Kati ebyebwero onobisobola. Kale buli obuvulizi bwe. Zekolera bwero, kale onobisobola ebyebwero. Kati nze ndi mu nyumba gy'oyagala okumanya. Lambe weru kuli nyanyonyize yeri je wali business zangi unanja umula. Ejo si chikulu kasi ndi nyumba kachenja la mmanyi okola ni boti. Ejo boto cha disobola. Abana bisenzi ka fulwe ba biyo. Kangendi. Sanda mutya zo sabo zokosaje. Se. Se ndi zikoze sa ne se te. Ndi okufuna se te kuli je se te. Ayi muli ye wa ve nga kuuza sentos de kawa. Ate tosobola kumanya
Kati. Na wewe mbona? Sasa ndio chakati ndio eti. Chichi.
okuvala fuka mkono gono chakanyiza mkono kwa neto wali mzibu nakachaka la nyaba mbe osasa wote ono nangi ani londa ka goyagala kusigaza mukwano kwa fira ba mukwano ya ndi boyfriend wo kati ono nangi londa kogo we bomara mu okulonda ko yi ogu ngore chida kongo musa ngore chida kongo musa ngore chida kongo musa kwa ta sawala kwa kule ndo limu kuba sede na mukwano anjo ndo ya yono na kazo ngola do kati londa ko chimu ya lonze dazu katukola cho ya lonze eh katukola tomanja akusasule akusasule bomanga waronze yo manya bakazi mwe fola abagezi gwe wayonye muntu wange mukore service yo nayo nayo omukazi dinda service yo je wadongo wadongo service eh manya dwa na musanga je twa bwe abantu abali mu washa ronazi ati wo muri bali yo nayo ina seto inda bagezi kumbo sika cha party fine mu msimu wi naye ati wa gukura wewe ndo tukwenda tukwenda nuna ogwa musina na ko kunya Obukamba bwoyina musiga nobo obukamba mchala wange. Ati ndi munyivu bwezo chokufira mkwano gwa sende zina zona zona. Uyo milioni sangu yo mpaya kakade buya kwa sende zina. No tukana kuba ngo akode za boda mtazikozesa. No gena ngo mpaka. Nena ndika kukugulile okuva ku kigere. Kuguli denga to stocks ako munda empale yo ku t-shirt vest ndio na kusasa sizeni. Yo ndio ogela mu Uganda. Ili kibya fibyagi. Nenda sema. Akade no yo ne mu Uganda abaganda bakula. Tabarangira bishamu ebyo. Ah, tukadde kusenga. Abasajja abaganda. Ndio ndio mu kwa. Kale nakusasura. Nange kubanga. Hi, sali bulonji. Wa wakola ki? Hi. Wa musasura ki? Hi. Na wosongere. Yafe. Wa musasura yo. Ndio bintu bya fenyabo. Ati wati si video de mwe. Oina kugata kugasi bo boli mkwano gwo. Ati tewale muzimu ngenda baga tadete ka kumanya gwachi wachikona. Lwachi walimba. Lwachi olimba lwa nyone ku ndenye gwo. Walaji sembete ba bulo kuma kukobe ndaba kikujira ba kupanga. Oli musajja mu. Kale tata oli musama ne tuganya oli musama. Ogira mu ngato ye mu jenna kulira. Buli watugenda au tungato ye mu. Ruda wa ngato ye mu. Hmm? Gwatata oli musama. Onga tu sa kusa sema ni sada zama dempa zo kuzekelwe. Na kuna mbaya wansi yote kitu sa eve vera wet. Pablo ongo bien ne una kuswajiza. Unja yo swajiza swajiza. Ke wayaga. Ke wayaga. Kati. Wali bi mkaze nganza. Kali mwala mkwajiza okola hii anage nga. Na kwa yise kuna weyi. Eh. Kwa kwa yise kuna. Inawe ama mauli na mauli na ita kwa usi. Mama mauli ya shibara kama tuliwa mauli. Kati kamera ndawa njiji. Kwa wala kama kamera ya mauli. Zee mkame ni mkwa nukwono. Suwa zizani mkwa. Kwa wate wewe gana gana jiji. Wana wala wa mugete ilu na wana na imu suwa za. Guli wawa. Siti bi. Guli wawa. Sima ina wali wenu mkwa. Nyo mkwa ni zeo nama. Nzitu wali kuzibu. Kupango mkambo kukuzi saa. Ngoli olinga nga ye. Ndi wa mkwa na enji. Atende sende gamba kujazi chuma kutete. Tajangwa kuke mke miarambo nonye sende. Nena bavira. Ula gewa. Musigale mwne mkwano go. Ula gewa. Musigale mwne mkwano. Tu manje sende. Toko mbe zangi. Sasura. Sende zo. Sende zo. Zali zali. Diakole. Na gamba zine nizuge nukola. Diakole go. Umuto mpute outing yode se kukundi kumeza ngandolo wa de. Tata mkama. Gia ita. Tasa kweto ndale liita. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Tafunika. Kana nuno muri waya sema mute bafunika. Tafunika. Gori wa mkisa. Ya? Na ye. Mkisa na kutwa kulewa. Ono muleki. Fitu demu lavu ya fe. Tofi wa bintu ebi. Sende no msaji. Sende no msaji. Kafiru ya kwa tumani ya kwa sendo msaji ya sida ya yandala. Tofi wa bibiji. Kafiru ya kwa tumani ya kwa sendo. Anti mbiga. Gwewe kwa madama gezi. Kwa mkwano kwa singa, kusinga nangi. Na uluja ngambaza singa. Mwani mubi anti? Mwani zi, sili mubi. Mwani mubi? Na mwani mwani.
Wale wale wako lujiwe mchamo funa tulimu nyumbe. Wale wale wako nga mmeni nyumba. Nyumba ya mkazi mwedi gitize. Tosu wanagama tuja kutuwa ya mwa. Ingiri ndiravu ya fee. Mbiyo na? Tereza mtereza. Tochanka na nyaravu ya fee. Kati ya mbumi ya hiyo di. Mbogo wale wale wajira kuwalani. Yoye wawadeo kale bebe. Iso nye wabebe. Tada mko mbebe. Zakuwa sili mchivaye. Ndiyo kumusuri. Mbiyo wawadeo bebe. Bango chile tuwanga tenga tukumanyi. Ati usaji yako ugena buku watu wakufurumi. Ove makala mtu ugena kudamu. Biyo mbiyo mifiri duwa. Sende no misajia. Biyo mbiyo mifiri duwa. Tokiza firu wa bibiri mbunambi. Sandi agadebi firu na isendi. Tomi firu wa biyombi. Sende Fred. Nyaku mbeto ishi wanya agada Fred. Nchastikuna. Sende. Eh? Mbita uwanga sambandi wana. Echo sichu kulu. Ngabe wajia kugenda.
Tonda wa umpi no utono. No pita fana.
Mukole omusajja yatondebwa kukola ekyo kye mba mukola ki kye mba mulina okumanya
bananga abakazi nzisike na kuwa kule abakazi bananga tetuwe malamu bananga temungu amu obusema tikugenda kuyamba atero musama ajja kula byakula deyo life has to continue kan sebone amleke everybody got the same eh uri abadaga mabade bibananga manyi tambula na musama bananga abasama sibanja ulonyo na mu sende zewa kule ina mamso kuzee kule ina ate sende yu chushu inchi at least teke mbaza demo ulewe jiteka mbasa mungu saja gula batayina achi atayina mlamo sikate nzo mzana mara ya mbana age avalu nji msibe mtia hobla mboga mbachi kansubile nti mulibulu nji amanya nze o mzana mara ya mbana e yeni sawa enda gane jentambula naba abakugu bange mu nsonga ezimu zituwa tukoze eki zituwa tulese mu ddiiro era nga n'olwaleero tuzze ne kasubira nti obulamu butambula bulungi tuli mu Krismasi obulamu obweyagala shopping tuzikoze buli kimu tukikoze ne bakuba bannange wano simanyi ba Krismasi bazitegeera bulungi ku beno side mahadi eno nasifu ngoza oba tunalinda yidi but all in all tugenda kukola ki kujaguza amazaalibwa gaani ga Mukama waffe Yesu Kristo. Kasubira namwe muli omukoze ki mugeetegekedde bulungi. Njagala abantu bano basooke babambulizeeko then tuke tweyongereyo mu maaso. Luli natandikira eno leero nzizeeno. Tutakiddeko mukono gwa kono. Ndi musanyufu nnyo okujja ku Ugandan lifestyle. Nze Mutebi Mahad kwa n'omukutu gwa Dependable News Africa. Tugaba ensonga z'amawulire mu bukulembeze bya bulimi buli kyonna kigenda maaso mu ggwanga Uganda era kya makulu nnyo gwenna agoberera Uganda lifestyle nobera ti ngo subscribing ku mukutu ogwo kuba ti ngaofuna live feed kuba bigenda maaso mu ggwanga Uganda ani si yona twaliza wamu. Okay. Tuzeeno. Mbalamusizaako abali ku mukutu gwa Uganda lifestyle. Nze Salina Sif era bwe tutyo nga bw'otera okubanga otuleeta wano. Ne ku mulundi guno era tuli wano okubaako n'ebyetunyumyamu okuba n'ebyetwogerako naye nga Dependable News Africa mukutu gwa byamawulire era gye tusinzira okuba nga tempos tukuwa amawulire ageesigika kuva mu Uganda n'okwetoola ensi yonna kyoba okola kiri kimu gwali wano osobola okuba nga ate onyumirwa entertainment n'obulamu obwa bulijjo bw'abantu wabula ate tulina okuba nga osubwa amawulire agatambula wonna wali buli dakiika buli ssaawa buli lunaku nga beeri ku Dependable subscribe to that channel. Okay. Ndoza banange mukiwulidde sijja kola ki bagamba kuddiramu olimba taluwoomya era nga sinabakweyongerayo mu maaso kwogera ku nsonga yaffe gye tulina mu ddiiro olunaku olwaleero nga ye babuuzizzaako naye kasobole okubuuza kuba n'abantu wamanga abeewaayo ne batugoberera ne tukola analysis zaffe ne muvaayo bamamwewaayo ne mukuba amasimu like waliwo mwami Nsereko byangambye ali 72 years sirabangayo omuntu yenyumiriza mu myaka gye ng'ono omusajja yansanyusiza nnyo for him is 72 years era oba olya introduction I'm Mr. So and So I'm 72 years abantu abasinga batya emyaka naye ndowooza ogyeko niwe saa kupersonalizinga kanti ukasatuka myaka nkaaga baboogera myaka mituufu se ebisinga obungi osembedde retirementi ali nawe ogimba gibajeeraga so kati kasatuka myaka nkaaga naye bano below 60 years ezo ofiirwa omulimu ofiirwa omukyalo w'omwami kati nga kikutaka kuba myaka. Okay, mwami Nsereko njagala okubuuzaako waliwo mwana muwala Jovia Bilungi, Oliver Wizzy, Bridget Brisa, Rose Knight, Shumi Elijah 256, Wanda Nassim, Doreen Mutoi, Stella Nasirumbi, Rashida Naziwa, Saimod Doha, Robina, ne mwana muwala Muganzi Eva. Bambi mbebazaako nnyo okutugoberera namwe abala abakoze ki abasigaddeyo. Mwebale nnyo okutwagala naffe tubaagala nnyo. Kakati bakama bange ensonga gye tulina wano mu ddiiro twafunako story ya mwana muwala Mumbejja ne mwana mulenzi Fredi. Tuli mu sizoni y'abasama everywhere abasama era gw'oba tolina musama gw'wamiitiriza mukwano simanyi kiki oliko naye nga mwana muwala kye yagwako dola yafuuka dola ne bamuli obusente bwe bwe yakuulidde eri mwana muto abutadde mu musama omusama tugenda okumwetoola nga musisi wa chapati amatayi gavuddeyo tukoze tutya tutasize embeera naye kati neneebuuza abasajja temukyayagalira ddala kukola mulowooza kuula si fenna naye kisinziira ngeri gye kijjeemu
sente buli mchala akoze sente za malagazita ngeto yimo mbeja nima bakola nabe na singo kumali banga nga deni nenga ina cha kubeli ambulamu kasoba ne target tini 5 years ngina kola shino ne usango mvuka nga atonya nga yamba datia obako ne goro jokuba mu maso ne yo kwali mpalo mukaga enchalo mwa yumu sango chitegeza to ina cho kubeli amaso kwango tokako chokizo bakati mutsi wa chapati wafuna chance nge nto mukaga yomu wadde Jesu olokuwa atinga chusa business ye. Na ingo noloza yeri afuna mitwalo mukaga. Buka debu satu. Kasi si madini kulaga. Kaka dekamu. Kani zo sente zo. Eh. Bika saja kusanga azimbi. Laga msaji azimba sente mkusika. Azimbi nyo msika chapati. Na ino ya nukula business. Miaka kumi ya tochuka. Ni hati unutaina chie yongide. Mkuma na ukumuko zisa tuwa vienga bako zisa mkosis. Mkuta so kubanga. Mdala siguku. Ya so kubanga kulitu ni inga nevi ya kula kumabari. Mm. Chiteki ya chingiza kukula. Gawabana inga tiyali inga adamu wa sindi. Kati mkufunze kwa wagira Freddy wa kukula. Wagira basaji wa kukula haba kazi. Haba taina goal in life. Chiku saidi zombi. Mm-hmm. Nova msaji ya ngaba. Msaji ya kuhulika ya ataina, ataina future plans. Mm. Mwumusanga kuze mituwalo kumi. Yuwade mumu jake itano. Mm. Yuwa bako liye mituwalo kumi nga. Shimanyi no savinga kumusanga. Kusati first nga ina sente with it. Novo njini dootia. Chioso chiba, amaso kuna kwa kupani nijia wako lachi. Mm. Kati chimpo kuloza, chimwana mwalono wa dade na yesi ndani njia zifunamu. Niba ita ina shikindi lwa chazi. Hata na shikindi lwa chamanyo. Kwa wadengi ni wabada vila. Mm. Nasente zaateka mbuka zisoro chuu sao. Mm. Uwe chitegira. Mm. Batu kano kumuli mba, watuli wabitu tunia kukulile nyumba. So, yewe ne mbele ya liwo. Yalaka nchi, maybe, ya li takulachi. Tanya chakoveli ya nenga, atachuku makoyo yeka. Nana wala abo bora banje bali yewero amba eka boyfriend ze Uganda nese yisingo bunji baweleze nsimbi baba ko bakolera ne bali kali bazadi wa baba zala ne bada kuba boyfriend bada kuba boyfriend godi na ye maruza ni maruza away from him tv yo kuwa magarao si tv ne ogenda nga maybe moza do mwana cho so supportinga ne mtu bali twagana gondi agenze ono gole soza ya bali yati so nti chimo koyo mchaye kagwe twali mu mbeja wala banji bali mweye mbera mwana soka nafu na umulimo teri musajja ainza kwesi gama msinga sente ngulimu kazi soko kometa kakanchi kugambi kaso kembuze kwa mkuru ono aba sajja temisha ya gala kukula katimuru uleza mkuru aba kazi aba sajja wakula ila naba chala kati wakula maji kati umulimbi mwagwe nkanya nkanya yeah, chala wakula naba sajja wakula na ye kusongeri mudilo ya mumbeja Mumbeja, la kubandoza kati mwasigaza manya bisere bisinga na ye webanze wentwala mu kiti ekyo mumbeja mbako ne we nkutwaliranga ndabo li wawogu na ye insanti zino abambeja nabalangira we unya tebo sanga mbeja na ye kunsonge eno nga emboze no wengeza ku kubanga njigobera na bitanga ebyali njagala kukola statement yemu irange egende eri mumbeja nti ebisere bisinga Fenani wetuli wano, Mariam Kosane Mahadi, boli yao ni Wycliffe, wetuwela na yuku kameleno. Nti, statement yenu, njaka tujituwa linga chikuru. Chosiga, mwusi. Chokungula. Chokola chi? Mumbeja siga. Chosiga, chokungula. Okusizi la kumumbeja, kweke njini, umubu zensimbi jaa kola chi? Jazi jana ngamu. Ya kudamuji. Afunayo ba guyswe, ba sugar daddyswe, na akula boyfriend nebumu wayo. Kakati yebeza olusi ne daddy we mugaga na amuwa abya mutuka ko chicho hizo kugamba nti chinene nnyo kubanga na ye mukuzi naye ba mukuzi naye bakoze ki ba mukuzi kati wabanga yasiga kula naye bakoze ki kati yasiga na kungula twali chanja urunyo era sikira pamuna gundi era nti kiri awo la mube atena hizo kubate yatya nnyo kubanga Biyari hako liri, jala banga bakoze. Bamusinze kubu sinzi machi. Magezi, mtiri ya kula anga, na bono, na kwatu li, na kwatu ono. Kakati na iba mkuze chi? Bamukuti. Ilata inache yewunya, just ye kanze mbu ye kanze mti. Na magezi jebali. Ukunsi inga ko, chilinga wuna yayo muyayi. Okay. Talumwa, nagamba ha, wana nsinze ko, wazi tutatia. Kubanga achimanyi buluji chakola. Kati ono wajana achimukola targano na asuseko obuki obugezi teyewunya talumwa era mumbeja sijja kuluza mbu yalumiddwa nnyo yalumiddwa mnayo sente bwo mama tai gavu deyo sama tai tayina chi yalumiddwa
Nira bino kino kyenyini kyeyakoze eba kyeyatuuseeko ngaate yafuye kyakuyiga kirala nti ate ayinza kweyongera eitha kukuguka mu kukuula kwongera ku bukugu naye baleke kuddamu mukuula oba kukivaako bibiri bibiri asolo kivaako namanya nti bobba naye bakubba bwoyaya naawe bakuyaya bwokuula naye bakukuula kitegeeza nti ayinza okwekuba mu kifo nagamba kankole ki kandekera ogi ebintu bye mbadde nkola sigenda bifunamu ekyokubiri kye tuyinza okwebuuza Mariam omuntu akwagala omulabira kuki omuntu akwagala ng'omuntu akwagala omulabira kuki nti ofunye omulenzi akwagala omulabira kuki kubikola kati bikolwa ki mwombejja bye yasinziirako okwesiga Fred ebbanga eryo lyonna n'abanga mutufu amwesiga ne ssente amuwa buli kimu amukolera buli kimu amukolera bikolwa ki ebyo Fred bye yali akola ennyo oba bye yali alabako nagaha ne mutufu omulenzi ono alina future nza kurangi mwombejja first teyatunulira love yatunulira ssente kuba Fred yajjira mu kifaananyi eky'obusama kimu bibiri dola kakati kyekyo kati kwegabana kwaliko nti yakwata omuntu n'amutunulira nti mwagalako ssente ye era actually bino bye yali akola okumuwa ssente yali ateeka mu kituyita capital yali akola investment nti asuubira okola ki okungula kakati buli business gy'okola suubira okufiirwa okufuna ky'otaddemu oba okola ki okugobolola akiba magoba okufuna z'otaddemu oba okola loss bibi bintu bisatu kakati ye yateekangamu ng'asuubira kola ki kugobolola kati akitwale nti mu capital bwe yateekamu yakoze ki yakoze loss ekyo kigwera eyo loss nga tuvuddeyo njagala okubabuuzaako banange lwaki omuntu aba yeefuula kyatali ekyokwefuula kyotali kati kiva ku muntu kiva ku mwoyo gwa muntu na mutima gwe kati Fred yeefuula kyatali ku muntu era yali kabanga mba atabugumizibwa kuba atakula ki kubanza kati ongamba nti dola mze nga ategeera dola tekyuka bagenda kikuweereza buweereza forex bureau ziweddeyo ogenda obudde buyise yibu dola kiki ekyo kyogerako ekitakoma oba ontegeera kakati weba mubejja nga yo yagumira ekyo ky'okumufuula nti dola tujja zinga ziri ku nfudu kati akigumirire ddala bajja zireeta emyaka egijja mu maaso mahadyoze ondabye nkukubye nyinza okuba nninawo kusinga naye tolinaawo lwaki tojja n'ongamba Mariam ng'amazima nkwagala laavu sirina kyendi lwaki oba wefula kyotali n'onimba ese kyoyite mu basajja ese ebisinga obungi ono olaba omukyala ogamba mutuufu ono ye enajja nga bwendi onoosi osanga baayo ali kwagadde ensa kyoyite ebeera omusajja ona bagifuna osomeka n'omukyala gwali wasizza kiasi gyalimu n'ogamba kati abamu bo abatali ngaffe abapo n'ogamba tuyagende ndifuna omulala wafuna image eyokubiri ate namu abakyala mu bangu nyo bakuyitika because temulonda kumanya wa muntu ntuno wa gyava kiasi musajja muvuga ayambadde akoze biki kikugiyamba ogo ntyaleka waaki abamu kikola laavu ebaweeri ngaakwagala naye nga wanajja nga yewaze ng'asika capati ng'oli mu mbeera nnungi togenda kumwagala kati nga walaba ewe possible ojasobola okwamu n'akufuna kulimbalimba so kiribawo insecurity era omuntu oyo akikoze ese singa onyo abeera akwagala oba atakwagala nnyo agamba waayo si kiraasi yange ndifuna omuki omulala so naye tibuza ate obubeera naye ng'omutegeera ate obulimba bubeera bubi gwe kyogamba mbuno jangu ng'amba nti onjagala si kyangu ssebu kuba gy'ovudde n'osanga omuwala yeevuga n'ogamba ndi bubi njagala how ekyo si kyangu ssebu kale no oyinza obutamugamba nti ndi bubi naye be real beera wa mazima omugambe nkwagala ebisigadde birekeewetumakyotali katono nnyo ku nsonga eyo nze sitera kubeera nnyo nti njagala okunenya omuntu era saagala nti mumbejja akitwale nti oba munenya naye omusajja mu butonde bwaffe nammwe abakyala mu butonde bwammwe waliwo ebintu nga tebinyuma oba nga tebitera kuba nga bikola nnyo amakulu singa biba bibaddewo nze omusajja okuba nti nkusanga mu kazigogo buli we njagala okusisinkana nkusanga mu kazigogo wabula gwe tofunangako lunaku n'ogamba oba niweebuza lwaki tantwalako wa jasula by the way oyogera kweky ekintu I have a friend of mine I'm sorry to say
kimuluma kuba yayina omuzigo gwe naye kimuluma kubanga boyfriend we tajjako jasula kati ye nebuuza kinya odoyi odoyi nakubeerera wamuwalanga oli myaka 22 kudagulunga wesuza musajja mbatunonya balisi asayinza okuwasa basajja batanya bola ababira bokka ati somugamba nti mbya ne senga wange kyaso kyuliriza noli myaka egifumbirwa oli muwala wegulira wegalira era wofuna omuvubuka nga ze wakiza okuwasa abira badi munno oba okitegeera niyo omuntu owaddala agagala okuwasa obufumbo obutukuvu tayinza kuwasa muwala yesuza yeka muzigo kyetwala byange musajja animula nyo ofuna omukazi nga nomuntu gwamugyeko nti adabya ne senga we mami we muto wa maybe ni muganda no maadi kiri kitono nyo ntinawo omufunye ngali mu kazigoke kitugana kubanga kisoka solo kubanga ada somali mu malimo stero badi chona kisoro kubera no ya soma kuba esanji zino biberawo na ye wo mufunye chechizeko agami tasige na kuva wanugobo janga oba agami atugende uwo kubanga ebisizi umusanje ko ino kubeza wo mucha na on Fred ngakomye ku story ya Fred yeche yalimba Hotel Jasula bakiza yo muntu asoka webuze katona awe nyini simba wakati eliruda wa mu Uganda nange je kwanza mzo kwanza semmanyi kale ndo tunyizo kuma manyi ndo yapa eliruda ajukiza na zinafu twageza ko kunonya tulabe wote ocheyo esangibwa wa naye chemali wote lezimu niyo gamba to pangisiza single room tabagana kubera na mugenyi na mugenyi ukola ki kubera mu nani se government chebo chabonyo kulimba omuchala just ye expression yoji demo awo truko wan umuchaya chimalo tegera nti musajjo kitegeza abakazi abakazi kitweta giso kubanga tuko zisso bwongo bafutureme kujajinga awo musajjo kulimba omuchala emyaka etani kijja maso ndio dakika 5 kujero sinyego inga zewo zinga sabudde nanyinya nebisumuruzo nga nawabironze no bironda kwegamba fetu yo mukaza afunyo judgment nti sibona ne yabamu mbaite nti yawe nebagoba mbulamu woko basendi tangonyo kwitambira bwetu ngati omuchala ayagala okufumba obwachi tala banyamba bachina efeli nyamba leso okubeerawo ne nibikubudde mu byo nyinyi nyinyi soka ti omusajja nyinyi oyo mulaba ngaze wa mumbejja kumukwa akirira akola bichi ngati na bozi ba mozi awoza chimu wakola mu meno ngenda kujja iyo naba mu na bozi naba mu na bozi za bi maso ngabali Mariam nti ebisere bisinga abachala kino kiri common nsiyo na nogenda bulaya nogenda meko bawala bobachi nti abachala tusenda senda basende sende okutwaga olusi asigamba nti oba nechenja ule nyo kubasajja abalala chobachi naye omusenda senda nomulage bya biruji byayinzo kufuna mu nuri okukola ki omusendeza naye ate biri bibiri okusenda senda nokulimba byanjawulo chomuntu osobola musenda senda ngomulaze future yo ati naye sawe no ndi bwenti naye myaka ujijja ngenda kuba bwenti omulimu gwa iguli gwe guti naye nsubira okuba bwenti kitegeeza nti oba okoze ki oba omusenze senze naye mumbeere nungi kumulaga future yo naye ati waliwo okulimba kati ate kati nasibu kati pasereje esinga obunene mu Afrika muno abakyala abagenda bafuna mukuba kwana nga baze balimba Chemso kusenda senda manyi bili bibili byagala okwefananyiriza okusenda senda omuntu okumulimba iyo love jogeza ko kogera ko yokola kwa mukazi future na bichi akuza nali ya future kigamo kiri common nali kinyi manyi kugamba fetu agala bili wote tufa kubya maso nali kinyi manyi wali okyogedde ko nali ya future yo bagala nye kiriwo kati kiriwe kulimba akitegeera era ufumbo singo bunjo okugwawo byo limba babiweddeyo kati lesson chi eriyawo mujiweza no, abachala ono mombeja yeye Mariam katono katono nyo kusonga ya mahadi omuntu akugambye ngenda kugula nyumba mubanga lya mwezi gumu ngenda kujene nenge chamazima mu mwezi ogwo ne 10 chali agochi muwa wabula kwa kusubiza bichi nesategeza utukoze mukuri akusubiza bichi kati akati kuti bachiita kusenda sendo kuba kulimba kuba kwa era chokedent kulimba ana sema dikulimba kwe gamba kwe kusubiza omuchara singo mugamata tuli mu mbadezi jawo nena funyoka rumka nge wenjira nga kola chi nga nkasiba soke tukasibe wanu ngate wempange bichi yebilala oli nti omusenda senda mumbere chi
siku muli imba kumuli imba completely ngati Fred chiyakolani chiyakolani kati yao omukazi chokolani ebisebe singa kazi mulowoze nnyo nera mwetegereze nnyo abantu be mwagala omukazi yasolo kuli imba bulambu nabera nawe myaka ebiri nenga dai nabe yakubala ko ebigwa owe bitinga kulachi bera n'omusajja ngomubala na yenga kubanga mulimu abababala mawatawa watatu igiriza buyayi si buyayi si buyayi okubera ngo wetegereza umuntu kirenza kubera muyayi aa nayo musajja ze katika ngeze kanve ka katono ku kumbozia mumbeja obade no musajja mu myaka esatu agala kukunkula mu abana aba basatu mu myaka emeka esatu nene mutu tutula barugendo abana tasola balabilira abana tasola toina mu msula obo kitegera kati njagalo mbulire lwaki gobo bwewayo okunkumukamu abana abasatu nga mutufu labe embera tena je kwa na sifete cho cho batwala cho gambi kwatu limu chala limu chala inaka sagi na bufumbo oje ko bano basume nyewe tabakola bichi abato baraga mateka ni mu chala ngatafunye mu kwa office na bichi abasume nyaka sagi na bufumbo kiregeza je bali unamati abasomi cheza ne percentage singo buto kati atoyugwe kama asoma no bato mosiza solo kwebeza wafunye mu kwa office wachitegira afuna akadeke simbi kalamba yakagenda kufuna omusajja nyasi ngatukiza chitu cha butondi okay wali bomuchara afunya obufumbo nge survive yesemba embulama chicho chicho musu ya mugagenze makago omusajja yee musajja agala kuzala omuzadi no cause katinga baba kamwe Maria mchitono nyusala soka wetegereze embera mutufu ogenda kufuna okubindiga nawo labye ntara anti obo chetegereza nga kusaba mwana ogeza ko kuoza bichi bichinga gabavira nga afuna okulira onti bazadde baba bamukusibyeko oba anti bamukulogerako baba te bamusibyeko na yate embera je ndi mwana wevawo ngenda kudda wa kashenze okomi nawo kiriza anti nkomi kashenze kandi tuli mu mbya mu Uganda anti abantu amuna abachala sibonna ne pasete je mu bufumbe banga sabayo ya wesemba yo ngaweza utumbele jitali ne mahali ngayo na tufunde yo tudde ku kumombeja kakati njaga mumbulire okugeraganya embera je twogeddeko ne ya mumbeja inawe yefananyiriza mumbeja ba mufera fine ne tena wadde nakamu yefa simgaati mumbeja ali akomye ne yali yasolo kwebezaawo akula abantu enaberawo yadde nacyo si kirungi kati kyali kimunonyeso ekisinga anti naye yayagala mugatte ku listi gy'abakula oso bagambe waliwo mtu oso waliwo mwala agamba zinyagala mbeera so gyebananga benkulabo kabuli ajja the result says kati kyokolaba simusayira musango naye gumusinga amangu ago ogusaza gumusinga kati Fred teyevuma Fred kubanga naye abamwevuma bayitiri aizo kuba yevumi wabasajja anga makumi aga oba asatu kakati iyo omuye kawati amkoze kaka katono in fact zengaita katono kati ne Freddy echo yagalo kunga mbaita ina msango Freddy no omsango kwa Freddy mutono first of all Freddy ye fura chatali Freddy mupi Freddy tayagala kola loleza ku kukula bukuzi bakazi atenga mu butonde bonno omusajja alina okulabirira omukazi kati ngo ngamba nti omusajja ogenda kuveyo lowoleza musajja opinga Fred ne Fred ade ku mukazi wa emyaka gye oli abavuka balinga Fred nga abachali badiringiramu tekirina buzibu as long as omusajja oli mukulowoleza mu nsawo ya mukazi tekiri kontu ba mukaddo ba mutu Fred yali akola sicho yali akwadde asikachapati zima yaji ebimote jipalagana of course mahadi muna mauli limuna maulire wikilifu muna maulire wa cameraman nti buli omwa ina capacity wakola chi wakoma Fred yali akola saka atuprozenti yali takola atunulide mucha kwa mbali ya mune lasi kwa tuwenetu yoke de kontu yu mtumbulire embeja joli mwa kwa gali nyaka mpe yu mkazi tukizenga tisha usumele dene nga bawa sika chapati Jebali wakwati tusawa kubamu. No, but no, ilojo kumula wanga. Nyinga jebali. Wabanga teacher bawe nga hidi masa kusumiri dara. Awachala nature ya mweyeyo. Kufula msaji nga wakia sikuwa gulu. Kani ya msaji nga Fredi ya wamu. Ina negulu tira ina klasi, mwamba jira ina klasi. Ya ina msaji. Uroku wanti akula kula yu msaji. Kufredi ya, ade kufredi ya wawa gulu. Ta ina wagulu kwa. Kati mwani ya mwebisele bisinga. Chino awachala wachikoze saa, atenga chilunji. Na wami, urusi wachikoze saa. Kwanti mwami, tekinyuma nnyo naye ate nga okiba kizo osobola okukola si osobola okikozesa nti ne wejiba mirimu bw'obeera nga tuli wano nga nfuna emitwalo nsanvu kangeze mba njagala omulimu ogenda okumpa akaki kitegeeza nti Fred wabaali asiika capati n'afuna
advantage oba nafuna chance nalengera gap nti mutufu nyizo kufunula solo kumpushinga nembanga sofuna kasenta akasinga kuchi ku mitwala lesa tujenfuna muchapa mu bufunze Fred yabadde yetunda aah akuze somo bili gokufuna sente Fred ya manipulating omuntu omwako manipulating kati goko kufuna sente mulukujju kujju aliyo muchala ya takula chimala singa itamwa sente Fred alizeyo kumudara agu nito za mua sada na kulusoka the second day the third day namugia nengoi nunga ati Fred ya wacha ino mtawana namutwala ni out echitegeza hawa kazi tukende zenyo lugaba wanguzo sate si lugaba wanguzo kumada mwane bao wala lugaba wanguzo no mwane bao nga muku watagana mbo lichimu ati wati bao niliza business wise muku watagana ulira ulira gambi musama musama atu kide muhoteli jyotamani Takukiriza kugenda ye. Takukiriza kugenda ye. Chukali wilingi kujamu kazi goko. Kujamu kazi goko mwakali mumuzigo ta. Mugetu. Aje abereyo. Oba mubereyo gache mkulele milimo jamwe. Then, gunota mayati. Na yate, omusama ono. Biche biyajana vyo. Yuita, omusama ataze yate norugoyi. Yalo na ya mtumane vyo kule na nyagamba ze baby simani supermarket. Iteli supermarket. Kati mutufa kujagunga mumbeja na ye. Ya maje kwechingo mtu mwangu. Gosolo kubuza abdaniga. So katitule viliwe mumbeja yende. Tuja kuda wali maso mumbuli na nikuwe mumbugira kumumbeja Fredi na kugundi. Tatinja kata nyo njogele kukugundi. Kupo mwanono, tuwage no kumubo ze miaka ngama zimaine miaka habidi. Nze ngambe miaka ejo, umano ya bache itaka guidance ya abuzadebe. Wachuhulila. Tuwageza kwa kumubu za wala sources ni wafu na sena. Nagama daduwe mkaga inasente ulusa akulachi amuwa. Mwemula uza daduwe chuchakula chitufo kuwa mwana jasinzi diga. Tamba nina yuta maina vishibia akula. Ama zade tuwa banga baise wonyo kuwa bane dembe. Nacho chegambi ya nomu saji ya nakuwa sanga serious. Wasangu mchala meji miaka ngavira yeka. Nzizeke njini. Nomu saji ya mgumu isina gende ya mkazi kwa mkazi nga. Chukizo bagana. Kwa kwa wakapangisa ngaba. Niyo munga jia kuluna kuluwe. Na hindi ya gara tubi abazade wakati. Ati wa unafuku abazade wakati. Kwa koze chimala. Mwana avude waka. Wajitu mteka mwostu tukizu wabaa soma. Zeni wabaa genzi kukola. Ati sabi kuna mtu kwa vya nae. Chukizu wabaa. Niyo mwana mwana yu wanja ulo. Uftundu wesi yivomu lenzi. Ili mchu sabi inji. Mzi yaso kumana vera u. Uwoshi tegira. Kupu utambula ni mwana mwana jayi tafuna pa mkwana. Niwa wekumyotia. Uwa utende waliwa. Mwole so mitawana. So vipipa kivyo na. Ni hati dadiwe kwa mkaka lacha badabi ila kula. Watch the girl. Hanti baza alamu vili. Ana viyango kula teka dadiwa kwa sendi kwa wadaku na kufuna sendi. Kwa hivyo wadaku kwa kozi mwenzi kwa sendi wa kazi ina. Nse ngambobada diya mwanyo freedom kwa agali nyo kwa bazade kwa mwagala habana. Ni mwle mwela no kubanga mbechi ufuchiva ino kubanga wangabakula. Kwa sasa wakunga manti at 20 years. You have whatever it takes. Okukumu mwana huu, okitegera. Ato mulesa agene mkazigo jari, chomani na bichibi ya wola kutamani kwa wabila huu. Kanya wakanya kuweleza sente, muna ya mbe jari ya mbe japangi sa nyumba. Ngato wode na time. Msele bisinga chechine chibira huu. Nti abazada abamu, umanyi umwana miaka kumi na mnana abili. Msele mwa baba kuze kuze. Ava machi tiba tona muta. Ti agende nesi ne abakoze chi abakoze kuzemu waba manyi chayagala abasorokola chi okuchirika kubanga bana banji nyo abera mu hostel ababera mu jibasula ne basoma university ne bamalako in fact abamune badde wawe oba abamune bafuna emirimu naba ne bafumbirwa banji naye ati wolo ne sina yendala nti abana bano lusi umuzada soro kuja namteka mu hostel Nyolo kuba iye awulira tawulira wo mirembe. Ne no nyiza kazigo. Olo kuba nti muze iwe asasura hostel. Na gamba azi mu sente na agende kumpimpi ba muchikoni ngeza oba mu chivuru nafuna ya kazigo akole ki. Apanso rusi baba ne mission zawe. Nti umzadda weza sente za hostel. Omwana ina akola ki. Nafuna kazigo. Kati sagala nyo kunenya nyo bazadda ava machi ntobole ono bazi kubano Rachel koma kuwe. Rachel sasura hostel. Funa yo budde. Wa abruptly ngatamanyi. Nasipo yogedde kunyaka. Yogedde kunyaka. Sagala omanyi gambye nti omwana myaka 2. Si mutonti abatamanyi chakola. Omwana Maryam obanga wasoma. Kitufu wasoma. Oinayo watuka ngabazadde bo. Nogenda baga Maryam akoze ki? Agenzi. Tiba manya na joko. Kakana ya nogenda kwa kusumena. Kakana sifu kati ya yinsobi. Kuba amaga hilo paka singo mwonji. Eji ya machu iti kumiaka abili mgumu.
badifu batu zalinda ku miaka 18 ndio ndio kula ndio ndio kula kama senior 6 na miaka 18 Mariam negative mjuka ninga machine na kula katono mahadi bakusindise kusomera bazuba tebo sagara tubateke ndio otro sino gendo labo mpira ninga kusindise kusomera go kama ti otegera kuri mwe kitegera ndio kula ngana ya kiasi bazuba bintu bino otegera kwanga bagamba okula miaka 2 mungu munati bafuna kuba boyfriend miaka 17 kati ya sagara bateka mbintu sako linde kula kitubateka ana zipo amufuna na kula na iyo kafunya rubuto sako linde otegera matata nako Soko linde kunjaga tuyako kye kintu. Omuzungu ali ku mwana we na boyfriend. Naye namubereda wona aba ne bamugaidinga ne babagaidinga. Singe bya fe byo kuya kwekweke. Ati gani kati fe bantu we myaka ya wasi gye jiri waguru. No kati tuleke mugubira bazungu tubaleke bakole ibyabwe. Ali bogamati mya mya bakole ibyabwe. Nasi mwana we myaka 2019 abatana bakula. Icho twala byanu. Abiri abacha kwetaka. Mukote bubi. Sigambye ti abakuzo mutakole ki agende naye kugambye omwana oyo abamanyicha yagala omwana omala senior 6 abasubira nti ngoyengenda ku university kusoma mfuno omulimo oba ngenda kusoma ne kigendwa kwechi sigambye ti amutadda kole ki oshimanyi na si naye kugambye tagenda kugendanga omanyi rwaje ungamanti abatana bakwetegeera bali amkatono nyoka maleyo tagenda kuwatanga mwana oyo ngaba badamu kula mu second oba primary amuvuge moto kamutwale kuchi kusomera mje kaongeza mbize waka Uba mgeze kusumero mbulina kwa ngelenga achara yo. Eno university, umwana manicha ya gala akuze, chile geza nti asolo munga matia tuition ni uno, mumbeja gendo kolechi, gendo usome. Ogena kusula wano na chi, na wano. Nesi ganti agenda kupira nga mpininga, odidoa, leroliwa, okolenda kwa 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 mpininga as such. Yes. Na ye, mwa yu mbasi na wailo, nonya kumwana uwe uchibi akolo, mwana muyite. Kataliku university na sifu katono. Omwana wa sokota guidance yo muzadde. Omwana we. Obade mu senior 16 nga batiche bakulonda bakola bichi. Yes. Ogende mu life. NC ONC. Obako mu twa bude mu kobera ka 20 years. Omanyi omanyi bichi singo kono na bana bawala. Mhm. Na dala bali ku university. Mhm. Omwana oya gamit dadu abadde amweleza sente zo byabi. Mhm. Just binonga yongera ngoma nyu mtu mtu buli au kutemu fu. Nga yongera ko bongezi kangule gundi mfune kino kangule gundi nyongera ko kino. Naye wabanga ebisere bisinge ku byono na bana bawala ku university. Ku kubanti agenze ku university. Mutufu asula bubi, alia bubi, na hata niko okulaba nkana, haka mfune yo mutuwaru mkole chilo. Katia uo, omulimu guwa muzade guli wagumbu uze, omulimu guwa muzade, kufuno hudi, liyabu mwana uo, oshigeda. Mugambe mwana angu, usabulo kubanga saa wenu liyaka uunga, na ye guma, kwa wanka wanka, ochiulida, kwa wanka wanka, bilonji bili maso, kwa wanka kusumiza mwana. Bikoto waka mbamo kumea ya second place. Nze njagala kulide nyabana abalozo mwana abamaze sinya njagala mumpe university abategeera njagala mumpe njagala mugere ebigambe ebyo nga mugamba nti bazadde ba mumbeje tebayogeranga na mumbeje tebayogeranga naye mungambe nti bazadde ba mumbeje tebamuwanga fees za kusoma obazadde ba mumbeje tebamuwanga sente za hostel ya sulamu sente zali zikolaje zija omuzadde tozoza kunga nti akasuka buka usisente era kubuza mwana ngo li bulungi Osoma, iye, nsoma, sente zizu. Nasifu, yes, no, saka tukendo wa. Nasifu, techimala. Wali ya vana, wazade vana graduation parties. Umana katalimu katabu kwa university. Nyinga wajio mkubi resi muna gama asoma kula bichi. Mulina, so, kuchimala. Oyo mwana, ya mala, actually, ya kuma msekende, mkusoma thadia, ochiulida, mkusoma thadia, umwana, ya gina mkuzala, wazade tulisu kugraduatinga, apangisi atungisiza gauni yekolede buchi nali mukumutesa tugenze masako tutikira nga naye ye wuyo walera beko ku mwana abazadde tebawa yo time babade bakubesimo oda kusoma joli bichi mahadi katono wali osomeseza ku mwana wa nasari osomeseza mwandi tisha mwandi muzadde no kali no wali ke yateka wali yako ku mwana wa nasari ngaso Okay, lakumacha no muluzukusa, no muetika, no musazi kuru, mtu wakusomero. Tiba mutanga, tunakola chi, tunamuchima. Waliwa likuwa primary, inga asoma. Bilo wende mwabita mbye njogira. Kwa primary, umaru mute kikangumunga magenda kuchi. Genda kusomero. Aduka yeka na kola chi, umunga agenda neba no. Neyeko miyao yeka. Wa secondary, urusi umutuwa la kusomero. Kwa sito gena kuregistration day, waweza kudayonga bakola chi. Ngaba umula, no dayono, no na report, yoba nutula kubiasomye. Na kula chi kati wa university omwana okujja ko ngali muchiuka unze very good example unze nasoma university je nasomera amazi bage nyini
muzadde wange tata wange nakoma mugamba nti somero lili lino lyenkoze ki naatuukayo ne njiregistalinga wema okuregistalinga naalaba nti nsomera wano registration naamumpa naapa tuition naagenda okuddamu okukomawo okugamba nti nasiifa asoma yakomawo ndoza ndi mu second year naye nga mmanyi kyenjagala kati nasiifa olaba era ne tuition yamukwasanga mu ngalo ne mutwala mu bank ne mbakinga but still omuzadde oyo nakiyitamu wakiyitamu lwaki mumbe jayita so akiyitamu tetwekanya bwongo kati omanyi nasiifa bonna onalekana wo nakusoma bamalako nze nakiyitamu abamu bawanduka obadde tuition naliki lwaki wamalako mama wange uyakola ange bibina bina byako tiyagenda ku campus ne mama kumpeza tamanyi ya uje nasomera ochubye na ye every time she could call me Mariam manye embera wizo kuba jolly mukanyi mungambye mukanyi mungambye kono mara lwaki kwa juliriza no at times ngampita jangwe wakanyi nachi mbamba mbazadi mamu mbeja bamwonyo freedom eteta yadanga tutoenda kuleka mwana yo kubira yekane jada pansa yenyine chokizo baga chonze bagambye nasale primary omwana ali ku university amanyi chayagala chamanyi tuleke kuloza ati nwa bamutonyi chamanyi gotu manyi life omanyi life ya university bade ko ku campus bo wamala ko otyanga ati mama oti no na sifu nikuza bameka wasoro wale batamala banji na bongo bawanduka no because ba tuition bazimba denaziria bongo na manya ati kangenda kusoma bino ate mina nyamba chi na wandukirawo ye guidance yomuzate wajira wajira omuzate naga magumo maleko chigena pia baba chi omwana nga yafudo bongo nebo okola otya nga yafudo bongo Nyo twalo no mutwale kampiringisa abana chanda. Wali una sifu chobera bila ku university kwa excitement. Yeah. Wafanya freedom kwa bicho yagala. Yes. Osizika nyinyi to ipya mu bulamu. Sagala mu ndoze sembo mu bejali tategira. Sije chogera. Sije chogera na yeye. Sije chogera na yeye. Ne tategira. Asolo college. Ni ategira byakola ngabite. Omuwala watu kio ganti kangulo musajjo ono waba negase na nyambale akapira tagenda kumfundisa lubuto oba kankulese eteze sigenda kwegatta naye omuntu yabategeye abazadde bamuleka nyuno atandika emizijo ngati bamufaako katika kubulira walu nawe kolera makaga abazadde babwe waliwo ababikolera mu makaga abazadde babwe katono tuli ku anniversary na mukabuzi koke yepangisiza waliwo ababikolera mu makaga abazadde babwe benyini wakati ngava waka nagendo bana soma ku university bana gena nakola ngakole emizijo kakati ono gutogerako alina mu mukazigo mukazigo ke gwetulimu kukola chi mukugera kubazadde tubane naye tuwaluwo ngabuli tunako pamubulira mwana wange soma mwana ikola bino amazima genyi ne batakwasamu wadinak naye ngavawa kabuli nakubogera naye kati nolo chi chiba kubana kati ebisere bisinga omuzadde abako ne chakola muzadde wabako weledde ngakubuliridde ko mutufu cha kubulide wobo otegeera okola chi opikinga otegeera ne ebisere bisinga otwala omuntu omukalu nogante anzi kankole byenjagala Eba mumbeje. So mumbeje ino mtuwa mukalu. Kati sisi chengabi. Mumbate kuluwa. Okay. Mumbeje aineso bi. Mm-hmm. E, aineso bi nchi ebisele bisinga. Gwe chobo manyi. Oba chobo ya gala. Uino chiteka kochi. Esi. Mahadi mvigambo vimu bibili. Njagalo mbuli lileka habana mawala. Habana mawala. Chisoka. Relationship sisimbi. Okubango ino mtu. Nika tulipi mjeneesho ni ngafe. Msajeje uko yagalanga tunacho utaja gwanga. Ati na kazi tebanonya. Lwaki yali anonya? Nzije msajeje uko yagalanga tunacho utaja gwayo. Mugenda nga uyagadde jafuna okulwadde. Kyekisokera ddala. Ndali nechira tuiza kwa mvuka sendi na kwesiga. Tiba chikulimba munecho msajeje ino kuwo mukazi. Ila bachi nyibi unafuna akusinkide mu ndali kujja kola chi. Kujja kola chi chimu. Msajeje umutega mu sendi nga obado mulaba. Taiza kwesiga. Nechira bobega bufumbo. Anga upangisa weka anga mbea joli mwebi Jizu wafuna msajja Uwafuna anji ziwa chokezo baga Okay Unless mwina profession ingetika Msajja msaro vamo duwa alilo batisha na gende wakawe Nengo liyao waga naka vocho msajja avela akutia Mbaba nendo uza anti mei biyo kazi kwa tuka pangisa vantu banji Uwafu tekea Zee nechi ya namba za debe njini Nitu pina kula nga msini ya 16 njuka ni nga manzi ya vikola anga Nia was 19 years Ntuwa ita guidance yomu za de Natulo kakalinga nenda mimipira kati ndiwe demoka mpenye nga wenjagala ndiche chanzi rusanga nali musiru nga ndoza usama pia wasi nungu nuluwa lero chika wasi nungu nga jika lao mkwazi vipa ino kugamba nyo mzali tachigamba ni mwili jina buke chukuno mpia wasi nusijima nyibu unji
mita gani nakulanga ansobi. Ni sa ina guidance wa sere elimu. Okay, wabazade, tibakula chimala, kuraba na wakwe. Chiyumbe bini njagala mbuli li abasaji anga Freddy. Abata agala kula balo walezo kufuna mbakazi. Freddy, yari akula. Ndasagala kuchiteka ante. Kwa Freddy ya ino mwuri muna gila? Omwuri mwabwina na yeta ina ngaitaguwa budomu. Mwombeja wako bila simu wajira. Chiyumbe bili atuse, chiyumbe bili atuse. Mwombeja, ya gendo kusanga Freddy nga akula. Yali akola chapati ze. Kati wachi yali alibano mukula. Nagambye kintu kimunga wali tutandika ne kugamba nti omuntu yenna buli walaba opportunity weli adukirawo. Okay. Woba dofne bitwale sa. Omuntu yenna bagogeters bakole ebi. Woba dofne bitwale sa. No, mumbe wabali wembera nunji nembi. Katenzo kubanga Fred yakikola mumbere etali ki? Etali nunji. Naye waliwo embere nunji nti woba dofne bitwale. Echacha. Cha Fred yakola. Oino muri mugonzize ngizo cyanzo kunsokora mu sente bibi akajyiba Fred cyanzo kora kiri kimu kiki njaga mungu atabulunje cyanzo kora kiri yaki urimbiye mu ati uririza hotele wa muntu wo ah cyanzo kora kiri yaki era Fred yari musajja mu buyabuya na ikangisho bwe kwese cyanzo kora kiri kimu ndaba mucyara mutufu ngonsinga ko nenda banga mutufu ate we nkusemberede nawo koze iki Mwasembele, chenye zoku wala chilichimu, tumchalo na inawa hizo kuntusa. Okay. Kwa gamba, netukua tagana mu... Chenja galo gamba abantu. Netukua tagana muumbeira. Mbawa sajaba no. Sajaba nga Fred. Mwuma lukua tagana, manji, ngawe tuwa gai tumchalo senda senda musende sende. Mwuma lumutu za mundagala. Chinukati, nchogida kubaji bibibao. Mwuma lumutu za mundagala na itika. Deni muzi, mpola mpola, nga kukui na chokolachi. Chobala muzeze ne mutufu mili mujago tanye mbele li weti ne weti. Na hemba denji naonu keneia na hati tuinokula chi. Wakwe yogira masu sege zati tufunenge nje tuku watakana. Mchalo yu wanapa tegira. Ulapa ye Fred yeti ya kola chi. Te nesele ziyazia ya tuwala te yaziko sachi. China kola. Chachi chena gani taezo kuba na ye. Na sifu chakaba na china uzo na ye. Mubuya huya. Wale wo that mistress chine instituite kubasaji. Chatoiza kwenye sigamu kazi ya kusinga sete na sifu. No, kati. Chokili zoba gana. Echo chibe lao. Kati Fred, obano kutuyo kono gamu wali. Echo chibe lao. Tina ye omchala wawa tegira. Nga tegira. Asolo kumanyanti ya. Bawa ngali mumbela weti nechi. Ne weti. So kati, chenji zo kuba ngangamba Fred. Fred ya kole nsubi kwa katacha ya jiza. Oyagenda waba yali afunye chansi ya mumbeja techaliwo akitegeza nti kati akole mirimo je ave mbi okuloleza nti mukyala solo kuba akole kya mukwero musajja je bufane je budda gwa akolerero muki omukazi ochogedde bulungi nyo omusajja je bufane je bugenda gwa ino kola ki gwa ina okolerera omukazi nolo kyunze kigambo kyange kigenda genda mu abasajja mweka abakazi the same round ngena besonywa kubamba gambi ebintu bingi nyo abasajja mukole Muve mwubu kumpanya, bela mugezi na ingo amageza ugateka mubi intuwe bela simu kutulia nsawe ya mkazi. Sichi bi mkazi kuwa bawe, na ye azikuwe oziteki wazino kulachi, wazino gea, lina ichi ya lozi muje motia. Sibi nubi akulimuroku watu kenagina mkisengo beko chontu sako, uloozende chuchimala. Ichute chimala, abasajja muzoko ke, mweko lirine. Mwitida nyo kuzunga mbibishuga mamizi, muyo mugenze, welu, muli mbizungu, muli bichi, abataliba miaka jamu. Tu wala bie kuwa, nubanga ndi kumeshoninga Sky West ya wako ne bad black mwakula chi mwavida bada chika yemu ya dayo ya limu baby sitting umano mvubu kwa mnuji ya ndi bada kula chi ya ndi bada yeko lila sete zi na ando milu wakula mafuka singe kumisomo jago ya okay na ya gendo kukula wali yebuwego abamu mbea vini chava tuwale wabu jibari ya wanda na wabweleza boyfriend sente boyfriend sente boyfriend wani jebuko matatasa bana girlfriend atena hapa wala chino baizu chitu wange chukusaga mwawula haba sama na haba sama Ya jawulo nyo. Nse cyo saka umuntu yinanga za boyfriend girlfriend. Oh. Taba nom. Okay, mwaula. Ngabone backup planning abi byo biganira. Ako replacing. Banange nasifa bagambe mwaula basama nabashi nabasamavu. Nkoze ne banange bano nako rwalero analysis ya vibwete wekoze ki bwegeze kumumbeja aina matu awuliro moyo cyagamba ki ekanisa banange musore bulungi sigadenze omzana Carried Mariam ngagwe onetaze ku Facebook mubere bulungi mwera ba